kyavudde mu buntu ne kisaasanira ensi yonna. Bwekibanga abakadde be baagaana okumuteekamu empisa, ensi kemugunjule, ensi egenda kumugunjula kubanga alabika ayina embeera gy'alina okutuukamu ategeere. Waliwo omwana ono omuvubuka oyo yavuma Ssaabasajja Kabaka namuvuma namusensebula, tebaba kumusiba. Amazima ga Katonda singa nakati akyayogera ebigambo ebisonga. Naye olunaku lwe yakkirira wali eruzira yavaayo n'atereera. Ne Kakono temumulaba yatereera, n'abalala bangi bagenda kutereera, naye embeera yamala kubatuukako. Katono omukyala kasooka amala okutuukako eri gye bagamba nti tuli bulungi naye ebyendya. Ennaku 2 zokka, olwaleero n'enkya Saidi Edikota mujja kundaba ngenda kutambula mpola mpola. Ffe meseji yaffe betubetambula, ngenda kujja n'omufaliso gwange nkinya ntambule ne flasika yange nga mulimu n'emmere, mbabuuze lwaki temulaba kukwata muwala oyo. Manyi poliisi eyo yeefuula ebeera bize nnyo, naye tuligenda kukkiriza ggwanga lyaffe kugwagwa wala nga tutunudde. Oba mbadde temumanyi nga temutegeka nga badde temumanyi. Bannange njagala mumbuuze ebibuuzo ebirimu kukunsa. Meseji etuuse, omuwala oyo muwawaabidde bamukwate, kuba simanyi na byayimba, nze n'okumumanya simumanya munamulabye ejjo. Ekyewuunyisa lwakuba nti nyina akaana kange kabeera nnyo ku YouTube nga kalaba nnyo ebyokuzanyisa by'abaana. Nagenze okukayitako lwakuba akaana kato myaka 2 nga kali ku vidiyo, kagenze ku WhatsApp nga kali ku vidiyo kali mu kulaba muwala oyo. Kitegeeza konsani yamaze kugifunanga. Tusobola abaana baffe kati TV zasigala ziri ku simu zaffe, ate abaana balina amasimu, naye tulina okuvaayo n'omukono ogw'ekyuma. Abantu abafaanana ng'ono bbuga ebikoze bitya bakangavule. Mwebale nnyo, nvudde ku kamera. Temumbuuze ekibuuzo kyonna, ensonga eri ku muwala kweyambula, kunamira abaana baffe abato n'okuswaza obuwangwa bwaffe. N'ensonga si ya Abe Musinguzi, n'ensonga y'abantu abakwatiddwako oluvannyuma lw'okulaba omuwala oyo nga yeeyambudde nga asigadde buto. Agenda kubisoma akenguka, alina okgendako mu Paalamenti, alina okubeerako meeya Bajjo. Ebigambo alekiraawo abaana be bye banaamubuuzanga nti waayi wayogeranga nnyo nga kati bannange nafunanga views ne likes. Ezo views ne likes alina ozikolamu ekintu, agende mu Paalamenti alwanirire abantu kuba mumanyi ng'omuntu alina omutima omulungi. Naye nze kyemanyi agenda kuggwa nnyo, agenda kuggwa baayimuka mpaka lwanaatereera kubanga ye agenda kuggwa era gye emyaka 3 ayinza okuggwamu emirundi ngama ayinza okudamira. Nga tumaliriza President wamuwa obubaka kubanga kati sebo yakutwala okingirija presidential advisor ya culture na buli kimu. Mpozi Eddie Kenzo waliwo ekivulo ekyayise ekyabaddewa ekivulo ekyabadde Arua yabadde ekigambo ekituufu na Eddie Kenzo teyakoze nga mukulembeze kubanga Eddie Kenzo concert yabadde ye egamba Eddie Kenzo festival sibe kyabadde tosobola kugamba nti ate abantu balwanye olw'okuba ba upcoming obwo bulimba bwennyini promota bebizibu ba promota tuyita mu kwewola nga tuteekateeka ebivulu otuuka ku kifo nga olina abakubanja 15 oluusi ne bakulema okwandolinga olw'embeera ebeerewo nga buli muntu ayagala ssente ze naye zo nina ssente tuzeewola lwa kuteekateeka bivulu by'abayimbi naye omuyimbi n'olemera mu woteeri olw'okuba obusente eno si ebeera ensonga wadde nga nsonga ebeera ensonga byabawagizi baffe bali abazze va mu woteeri genda oyimbire abawagizi promota omunoonye kuba kisoboka kuba promota agenda kwekweka. Eddie Kenzo tuyakoze nga president mutuufu awo era ensonga lwaki sho yayiise yabadde Kenzo alimba mukulembeze abayimbi ab'oku ground upcoming basobola okuyiwa ekivulu tekisoboka kuba baba tebakumanyi nakukumanya naye yali badde ategeera embeera n'atakulembeza nnyo ssente za promota kuba promota zinja kuggwamu nveewo naye bali abawagizi bamanyi okwekyanga ne babula naye oli omuwagizi osigala waali ebbanga lyonna naye Eddie Kenzo teyawadde bawagizi bekitiibwa namulabye ng'ayogera naye nga ali mu bulimba akkiriza agaana ensobi lwaki concert yayiise Kenzo yabadde asobola okwandolinga embeera eyo wadde nga promota tanaba kumuwa balance yali badde asobola n'okunyonyera abayimbi bennyini kuba ye pulezidenti waabwe kati oba tosobola kukulembera kwandolinga kantu kavulukamu kakati ate abayimbi onaabakulembera otya mu Uganda yonna. Eddie Kenzo yalimbye promota tuyita mu buzibu bungi nga twewola ssente okuteekateeka abayimbi abo
kati bwetwogerera promoto yayinza okumala emyaka 4 nga sitwagolinga okudda engulu ebintu by'abantu byayinonese yabadde avaako ki Eddie Kenzo genda kuseje n'ayimba bali mugambye embeera eriwo n'ava mu hoteri yadde agenza okusula mu hoteri yali badde ava mu hoteri mu bwangu nga bamugambye waliwo embeera etali nnungi ku mulyango n'agenda kuseje n'asooka ayimba n'akakkanya embeera n'ekyo ekikutte bubi Eddie Kenzo nga president omwana ono muyambye mutya alwa oyo promota kwembeera gyali mu sinna promota bangambye mu Lugwala simumanyi omanyi tulina federation zaffe naye bapromota bonna tebannabakujja promota agenda munoonyako ampe ekigambo ekituufu era kigambo kyanampa ekituufu nja kujja tukinyonyola abantu naye nga Eddie Kenzo kkiriza obagana tubafunyewo abawagizi baffe tewabawadde kitiibwa n'ofa ku ssente bw'obanja ku mulyango munziteeko kamera omwana ye yafudde wamutegeddeko mu Kivulu mulimu